إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أمتين لو أمروجي era majjuvu ga mutonzi wa FHT wa Allah subhanahu wa ta'ala tumusabatu tide ku busilamu edini ya feno FHT wa mutonzi wa FHT wa Allah subhanahu wa ta'ala yatusindikira liyukhurijana minadh dhulumati ila an-nur atuje mubizikiza sikizikiza kimwe kyokka wabula ebizikiza ebingi atuze eri ekitangaala ekitangaala kino bwoba okitunulidde kiri kimu kyokka Allah tiyagamba anwar ebitangaala nti atujje mbizikiza atuze mbitangaala nedda wabula atujja mbizikiza bingi amakulu obusiraamu nga tebunnajja twawangaliranga mu bushiriku obwebika ebyenjawulo ne tuwangalira mu bukafiri obwebika ebyenjawulo netuwangalira mu bwononefu netuwangalira mu jahal netuwangalira mu buli kika kya bubi yensonga lwaki dhulumat obisiŋŋaananga Allah yabireeta nejamo yabireeta nga abireese nga bingi so ate ekitangaala kiri kimu bwe busiraamu eddiini ewekitibwa Allahu subhanahu wataala tamassaku biha mubeere nga mugyekwatako ibadallah eddiini eyo yeriko okuwona kwaffe fidduniya wal akhira omuntu yenna Allah gwajja mu nsi muno ng'eddiini eyo eyawukanye naye aba avudde mu nsi muno nga taliiko ssanyu lyowekitibwa Allahu subhanahu wataala aba azikiridde oluzikirira olw'olubeerera walayadhu billah yensonga lwaki abagezi abaakulembera mu balongoofu abaakulembera bannabbi b'owekitibwa Allahu subhanahu wataala n'abalongoofu abalala baarajanira nnyo owekitibwa Allahu subhanahu wataala abattire ku busiraamu bwe yagamba Yusufu alaihi ssalaamu ti rabbi kad ataitani min almulk waallamtani min taawili lahadith fatira assamawati wal ard anta wali fi dduniya wal akhira tawaffani musliman wa alhiqni bissalihin owekitibwa Allahu subhanahu wataala atunyumiza ku nnabbi woyo yawe ebyengero ebiyitirivu ebingi naye mwana wattu ebyengero byonna byamalo bitunuulira byonna n'abiraba nabiki byonna Allah byamwesirizaamu yamanya nti bino bino ebyengera byonna bya ku dduniya obulamu obw'amazima bwe bulamu bw'enkomerero bwe bulamu bwe tugenda okuyingiramu yaquulu ya laitani qaddamtu lihayaati omuddu agamba nti nga zinsanze nze lwaki saakolerera obulamu bwange wanaabadde mufu nedda mulamu naye obulamu bw'edduniya mataun gurur kigumaaza bugumaaza Allah bwe yali ayogera ku dduniya agamba zaharatul hayaati dduniya zahara baulama bagamba nti Allah teyagiyita shajara si muti gwa dduniya kubanga omuti guwangaala omuti guwangaalako ekiseera ne Allah yagamba zahara kimuli gwoloza ekimuli ekyo kimulisiza kitwala bbanga kino kiraba kyonnanga kiwotose n'okiraba kyonnanga kiweddewo so nga kibadde kinyirira okufa ne kaseera buseera n'okiraba kyonnanga kigenda na bwe kityo nabbi Yusufu alaihi salatu wassalam bwe yatunuulira byonna Allah byamuwadde yagenda obbiwe bulamu n'abipima yagenda okulaba byonna nga tebirina kye biri kyeyavaamu laajanira abeere ng'amuttira ku busiraamu kubanga kwe kuli alfauz assarmadi kwe kuli okuwona okw'olubeerera n'agamba nti rabbi omulezi wange kad ataitani minal mulk mu byengera by'edduniya ompadde obufuzi ompadde obwakabaka wa allamtani min taawili lahadith onsomesezza okubeera nga nzifunula endooto fatira assamawaati wal ard gwe mutonzi gw'eggulu n'ensi anta wali fi dduniya wal akhira gwe mukama wange ku dduniya kuno ne ku akhira wulira edduwa eno ekitiibwa tawaffani musliman ayi allah nkusaba onzite nga ndi musiraamu wa alhiqni bissalihin obeere ng'onsisinkanya n'abo abalongoofu nga twegomba saba allahu subhanahu wataala abeere nga akkiriza okusaba kwaffe ffenna abasiraamu ffenna okulaajana kwe tulina mu mitima gyaffe n'okwo okuyitira ku nnimi zaffe okubeera nga owekitibwa allahu subhanahu wataala atusisinkanya n'abalongoofu aba bakkiriza nabbi nuhu alaihi ssalaatu wassalaamu aba bakkiriza nabbi idirisa alaihi ssalaatu wassalaamu aba bakkiriza nabbi ibrahima alaihi ssalaatu wassalaamu aba bakkiriza nabbi musa isa ne bannabbi bonna ab'ebitiibwa
abaralongo ofu Allah biyasima basahabo mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam baula mabobu silam bonna abazabirawo ala marri al azman wa tarikh abazabirawo ibanga lyonna abo okutusa kwa manya wafude urwalero tulaje ni Allah tugama tawaffani musliman tawaffana muslimin ay Allah belango tutang otutire ku busilamu wa alhiqona bis salihin obelengo tusinkanya nabo abalongofu abo Allah yayogera ko nagamba ti wa hasuna ulaika rafiqa ali bela mu group eyo ali bela ali mu group eye kitiba enungi yetagenda kubelange efuna okutya nokubonabona mu maso gw'ekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala kakati abalungi abakkiriza hafidhakum Allah tabaraka wa ta'ala ubeera okubeera tutekeddwa okubeera nga tukuuma obusiraamu nga n'obusiraamu bwe twogerako wano mukimanya bulungi nnyo bwe twogera ku busiraamu tetwogera ku linnya bunnya nti omuntu abeerawo nga amuyita Sauda oli abeere nga amuyita Sulaimaani onaabeewa wano nga Ijjuma abeere nga ayina amannya ag'ekisiraamu naye nga mwaluzi w'abalongo naye nga mugemi wa nkuba naye nga awalula embuzi n'agitwala ku jirikiti naye nga yasulika ensenene n'aba n'ensikiriza nti ensenene eyo erimu amaanyi agakwata ensenene esigadde nezibongoota naye nga alina ziirizi ziyesiba oba n'asiba mu baana nga alina ensikiriza egamba nti ziirizi ezo zirimu amaanyi agamuleetera emigaso oba okumugirawo ebizibu n'ebirala byonna ebifaanaganako bwe bityo olw'ensonga nti oyo yenna ali mu mbeera efaanaganako bw'etyo alina embuzi ya lubaale ku luggya teka madha yesiko teka mulusuku naba nizikia msiko teka uyu alimu amanyi yei nyini nyini akoteka amatoke abafaragana kubwe batiobe ila basilamu songa manyagechi silamu baba galina amanyagechi silamu basingananga bagalina yesula yamisi yani naenga masu Allah subhanahu wa ta'ala bali mufairo ya wakafiri songa tuachogele kutugamba niti echikuru kekaka santu ili musilamu ili Allah subhanahu wa ta'ala so siku mbira nti wali uba itao wa musilamu kuduka uba nti noba kuita haji uba nti uja kuboda boda bakulengeni bakuita nsaba uba jamane bifanaga na kubwe vitioneda wabula kwekubira nga mganda wange umusilamu wechitiwa daladala ebikolwa byo biri muzakka inda Allah subhanahu wa ta'ala ebikolwa byo edaladala wechi Allah subhanahu wa ta'ala bwakunula mutima go daladala oli muslimu ya mwaula ataina shiriki wa de chintu chonna kakati biko mawo munnange nedda tugenda kubaiti ya fe eyo kusatu makasida ya feno ya alminiya ya Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya alayhi rahmatullah yagamba atya yagamba tu bi sunnati al-gharra'i kun mutamassikan هي العروة الوثقى التي ليس تفصم وبالسنة الغراء كن متمسكا هي العروة الوثقى التي ليس تفصم قصيدة كانت كدير مدرح وقل جيتان لكلا يقام فيا ساهيا في غمرة الجهل والهوى سريع الأمان عن قريب ستندم أفق قدنا الوقت التي الذي ليس بعده سوى جنة أو حر النار تضرم كتقمت وبالسنة الغراء كن متمسكا هي الأروة الوثقة التي ليس تفصم ومن روكو بيرانغا يقو ودي نقامبو زوكوكي وفيمترو نقامت أفق دينغرو منانغي Denguru otereze wakati iwo nomu tonzgo wechiballahu subhanahu wa ta'ala. Kula tawba tewela liki lebyo na ibiinji bezo itamu. Kula tawbe ya mazimevila darakuntobo yomutima. Kula jani wechiballahu subhanahu wa ta'ala akusasile akusonyewe. Wallahi kula ilira Allah. Allah jakusasile akusonyewe. Waadu Allah. Indagani Allah subhanahu wa ta'ala wetu bifarana. Wala yukhulifu rabbuna tabaraka wa ta'ala almi'ad. Allah tayaw kanaku indagano. Anti ya tuko ululu kuulubuna. Nagan kuli ya ibadiyya alladhina asilafu ala anfusihim. La taqnatu min rahmatillah. Inna Allah yaghfiru dhunuba. Jamia. Gamba baduba angibu na. Abi wala za mazambi agenja ulu magambi. Abi wala za mazambi. Mabinki dem mazambi. وبغامد لا تقنطوا من رحمة الله تمكنتك قصاص لك الله سبحانه وتعالى رواتي إن الله كبانغ مزمد لوجب الله سبحانه وتعالى يغفر الذنوب جميعا شيطاني نبي يقول يتلا نقامت نوغان تكوزي ميرون دي مينجي چينيني نغان نميزابا أنتو چينيني toba akuna zambi yowulira mu bunkenke ndi ha lino Allah naliana alikiriza ngaba antu baze wange ne bakolo obusamize ewange nebakafuwalira Allah gundi yali musilamu naje wange musabo nakolo obushiriku nafira ku mbere eyo oyo mazo kutegera yafira ku bushiriku wa muliro kakati ze nyinzo kwenenya Allah nasonywa ngalu abantu batagenda kuva muliro nganze nabakowola okwanukula anti ye wallahi ye ate kiti ekyo antu ino obukaka fubungi basahaba banji abasenda senda abashiriko gendo kulwanyisa nabbi sallallahu alayhi wa sallam
nga ba Abu Sufyan ba Khalid ibn Walid ba Aqra ibn Habis na ballan ba sahaba abatu kane basilamu ka Abdullah ibn Abi Umayya ibn Mughira na ballabanji abaki abasilamu ko ruvanyuma nengo bulamu bwabwe bonna babu mara bali kawefube wako senda senda bantu kulwanyisa nabbi sallallahu alaihi wasallam ne bagyana balwanyisa nabbi ne battibwa ku bushiriko abo bamuliro qatan ate bano oluvanyuma ne basilamuka ne babera bakerewa nnyo okusilamuka oluvanyuma ne basilamuka fahum mu'minuna min ashabil janna qatan mu sahabu mbaka muhammadi sallallahu alaihi wasallam nabwe kityo hikma ya wechi wallahu subhanahu wa ta'ala lillahi la hikma albaligha nabwe kityo gwe denguru wenenyezo wechi wallahu subhanahu wa ta'ala menye wasabira batli wadde bajja nu bakafuliramu berango vako ebyo nebyo kishiriku odde ku busilamu kakati nno munnange bomara okuberango okumyewo lyo busilamu otebekedde ku busilamu ozuku se ovudde musubat jobaddeko obadde mugandaro obadde mubutafayo obadde mukwedibaga obadde oyagadde okudde enguru okutereza eddiini yo okulongoosa eddiini yo bw'obanga oyagadde okudde enguru muganda wange ow'ekitiibwa ne mwannyinaze omulungi beeranga omanya nti waliwo ekintu ky'otekeddwa okwekwatako ekintu ekyo ye haqiqa y'obusiraamu oluvannyuma lwa tawhidi ye haqiqa y'obusiraamu bwe busiraamu bwennyini oluvanyuma lw'okubeera ng'omaze okwawula owekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala kyekiriwa ye bayita eno agambye nti wabisunnati lgharra'i kun mutamasikan hiya al urwatu lwuthqa allati laisa tufsamu sunna weekwate ku sunna agambye nti algharra ay albayda annaqiya assaafiya weekwate ku sunna entukuvu weekwate ku sunna eneeyolefu sunna yombaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam eyo sunna ngabye bigambo yombaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam ebyanyu era kuye nibita mu asanidi entufu nibabe sahaha ba ulama bobu silamu era mungeri yemu ebikola byombaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam era mungeri yemu ebintu byakole bwango mbaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam wali nabirange ebintu ebyo tyebiziza wabi sunnati lgharra'i kunu matamasikan weekwate ku nkola yombaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam ebyo ebisatu byonna biyingira mu nkola yombaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam ombaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam ebikolwa bye bwe bulungamu bwaffe bwe tulina okugoberera الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل توينقو بلنبك محمد صلى الله عليه وسلم توينقو بلنبك تقول لنبك محمد صلى الله عليه وسلم من يطع الرسول فقد أطاع الله ويقول لنبك محمد صلى الله عليه وسلم أبا قول للدوشت والله سبحانه وتعالى أبا قول لنبك محمد صلى الله عليه وسلم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم أبا أنجي بمبدل لغي موغل بيا مزمة دلد لغي موغل الله سبحانه وتعالى مقبل لنبك محمد صلى الله عليه وسلم بمناشكرة الله جينا كباغرة كبانغ ملكو بسلام بنيني وبتوفو ويغفر لكم ذنوبكم نامزان بغموي أبيرينغ أغبا سنوا واشتب الله سبحانه وتعالى نبغيش تبايت إينو Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya alayhi rahmatullah okubeera nga akuyita okubeera nga weekwata ku sunna wa bi sunnati lgharra'i kunu mutamasikan abaakutiisa olunnabi lw'ezzambi eddene abantu bangi ne bawangaaliramu ne bazikirira mu maaso g'owekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala ezzambi ki eryo kwe kuzuula mu ddiini w'ekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala albida bide emanyiddwa nti nno hiya baridatu alkufuri lyekkuba eritwala omuntu mu bukafiiri gwe tunuulira ebitundu ebikubyeko bida bw'osiŋŋaana abantu nga babbinkira mu bida wallahi genda obeetegereze ogenda kusiŋŋaana ng'abantu abakubyeko amasabo bajjuza ebigali wansi w'ebitanda abaana ne bakubyeko ziyirizi bajjudde jahira erimu tubaka bajjudde obutamanya ddiini obw'ekika ekyawaggulu lwaki kubanga bida vuluma bida balala bubuze kakati obuze obwo bwangu yamangu nnyo omuntu kuba kusindika asitamye ogwambu kafiri batono nnyo Allah basaasira ne bawangaalira mu bidaati n'obasiŋŋaana nga tebaalula balongo n'obasiŋŋaana nga baawula wakati w'omukubi w'ekitabo n'omusomi wa rukuya n'obasiŋŋaana nga baawula wakati wa seeka omuluŋŋamo ne seeka omubuze lwaki kubanga bidaa eteeka vuluma eteeka ekizikiza mu mutima gw'omuddu wala iyaadhu billah saba Allahu subhana atase bida kuzula mdini wachiba Allahu subhana wa ta'ala bida zeziliwa kusoma maulidi ukusoma maulidi ukuza madaga nuhu mbogo
olunaku lwa Isra wal Mi'raj nirukuzibwa okutwala omufungo oyimba tahalil okuyimira ku ntaanaye nimusobya talakaini malaika zijja bwezikubuuza kino zanukulebwa oti okwaziniya mu ntaana ng'ogenda okuziika omuntu n'okima ng'oli munda mu ntaana okumala eswala nemukyuka nemuleta zikaari ezo mu lwatu allahuma anta salaam wa minuka salaam amin ifaanakuba ebityo ebintu ebyo na bidaat bizule mu dini wakyaba allahu subhana wataala okuŋŋaana ng'omuntu yafudde nemukuŋŋaana okubeera nga mumusabira edduwa edduwa y'ekikungo gyetuyita kikutulansingo nemukikolera enteekateeka etaliko sultaani nga mukibeeo nyo tumbaka muhammadi saa sallama yafiirwa naafiirwa abantu baabe okumpi n'abeewala n'atabako n'omugu yakolera ebyo basahaba ne bafa ne baggwawo kubyaddalabakulafa abubakari umar uthman ali basahaba abebitebo na ne baggwawo nga tewali n'omugu bakoledde kintu ekyo baima b'obusiraamu ne bajja hatta ne baima bamadhahibu abana shafii abu hanifa maliki ahmad newatabawoge bakolera kintu ekyo ensi netambula nga abalongoofu bali wa n'ekintu ekyo gwe n'obeera nga okifudde eddiini gyosinza nayo allahu subhana wataala munnange bira bidda nagamba nti okukuŋŋaana okusaba kwonna abantu ke bakola ng'ekyabakuŋŋaanyisizza kukuŋŋaana kusaba titukuŋŋaane tusabire abayizi baite ebigezo tuleete seeka abayizi baite sente tukuŋŋaane edduwa yaki eno dduwa yakuyita bigezo eyo bidda nuzule mudini wakyaba allahu subhana wataala abaana mubasomese besabire buli mwana yesabire asaba allahu subhana wataala allah samiun basir awulira bulungi nnyo era alaba ono omusomesa gwe muleese ono omuwalimu gwe muleese azirwakabaasaako kemulaba kemugenda omuwanga asiibula ako talina bulumi eri baana abo siyabazaala omwana gwe agenda otudde mu kigezo gwosinga obulumi nabwe ekyedduwayo bwona abaogisaba wali mukasonda wootudde erimu ikhilaasi erimu okubeera nga ddala ddala omutima gwo gwa mazima eri allah kubanga gwosinga okumanya kyeweetaaga ogenda gisaba nga nkwafu bulungi nnyo nga nkwafu bulungi nnyo eri konko so soli ajja allahuma anta salaam oluusi basaa n'ebintu nga temumanyi namakulu gaabyo nga mwana okulabwa anukuze nabwe ekyo barakallahu fiikum temugamba nti ati n'abakatoliki baleese gundi faaza n'abalokole baleese passa kati fe abasiraamu tubeeraawo nedda fe tulina eddiini yaffe tetukoppa bali nedda baliibe bayigwana okukoppa ffe so si ffe kukoppa bali wabarakallahu fiikum n'ebirala bingi ebigwa mu kiti ekifaanako bwe kityo abasiraamu be bigwana okubeera nga twewala nabwe kityo wabisunnati lgarra'i kuno mutamasikan kuno kuba kunywezaawo shahada eyokubiri shahada eyokubiri yeriwa kwegamba nti nno wa ashhad anna muhammadan rasulullah tuba tutegeeza nti tugamba ekintu ekyo tuba tutegeeza nti tofe tuli bantu allahu subhana wataala khaliq ye mutonzi wa nahnu makhuluqun fe tuli bitonde kakati aina sila bainana wa baina allah kakwate kyakali wakati wafe na allahu subhana wataala tutegeera tutya allah kyayagala tutegeera tutya allah kyatayagala tetumanyi ate nga okusinza lwe lutindo olutuusa omuddu eri allah nabwekityo tuyinza okukola ebintu nga tulowooza nti allah byagala nga tebimunyiiza kubanga tumanyi tetumumanyi allah tayogera naffe tetuwangaala naye nti no tulabe nti kuba ekintu kiyinza oba tukyogera naawe naye ng'olaba empangaano ekyagala kino nga bolabe nte nti no bwewangaala naye nti osobola okutegeera nti ammi ntiyagala ebiwata wadde teyogera nange njirabye eri ebiwata ndabye egoberera kaddo gundi akaddo gundi ekaagala nnyo nja girunda nga gyetwali wali kaddo gundi kati allah tawangala naffe aye tayogera naffe tetumumanyi tetumulaba nabwe kityo twagala okutuuka gyali twagala okumusanyusa tuyiyeyiye ebintu tumusanyuse nabyo bwe tukola ebintu nga tuba tulowooza bimusanyusa nebimunyiiza bunyiiza nabwekityo toli seefu gwapangapanga ebintu mu ddiini ogamba nti tikinnamutawaana nedda kikyolina okukola wabisunnati lgharra'i kunu mutamasikan olina kubeera mabega wa nabbi sallallahu alayhi wasallama kubanga ye allah amussaako omubaka n'amugamba nti kino nkyagala n'amussaako omubaka n'amugamba kino sikyagala kino kya tteeka kino kya kyeyagalire kino kino olabye kakati gwe okubeera seefu olina kubeera mu mugongo gwa nabbi sallallahu alayhi wasallama takunu muttabian linnabiyi sallallahu alayhi wasallama obeera mugoberezi wa nabbi sallallahu alayhi wasallama ng'omuli mugongo mwotambulira oli mugongo gwe mwotambulira n'otambula nga ogoberera nabbi sallallahu alayhi wasallama n'otabaako ibaada yonna gy'oyiya ng'ogijja mu bugongo obwo kubanga ekyo kiba kimenyeewo kiri ky'ogamba nti wa ashhadu anna muhammadan rasulullah omubaka wa allah yalina okuleeta obubaka akubuulire kati nabbi buli kyonna kyeyakola ebeera ddiini nabbi buli kyonna kyeyakola ebeera ddiini
nabbi lukira chatulagia tukole Allah ba chagara wachi kubanga nabbi afuna ubaka kufiri Allah subhanahu wa ta'ala mumunebe kwa feguno tetuina ya afuna ubaka tetuina yo ya afuna ubaka ukujia kwa nabbi sallallahu alayhi wa sallama kati ubaka ubyo nabbi na Allah biyatu biyagara ya bitu bulira nabbi unana abitusa nibi wandi ikibwa webiri iroso mburu ukubeda anga ubifuna unawo biyagari de kari ukumanya bid'a kigambo kibinyo kizikiza kibinyo osingane minime mitufu ejimanyidwe ja sunna ejitaliko mpawa wakati wa abasilamu bonna no singana nga banabida tebagali akodala kujikola baga yavu nyo kujikola kusala ko duha kuyimilla kechiro kusala kabliya baadiya ukusibule mali no lokuna ukusala kusala ngoli mu rugendo aganja sitelenkera bulunyi kutusa nga sadenya ukwagurizo kusibulukuka ibadati meka ezili sunna ezili sunna ngati bazifako ne ate mwana watu Allah shaitani ne bawe ndasi kuminimo ijabida imzulu mdino cha Allah subhanahu wa ta'ala abange mujetu kole kwetti mujetu kutimizo busira mujetu kole tibagara tiweze kwata sibe tekemo mudawa nedda ne kwata sibe kuteka mauledi ukuteka mbintu ngebi bitakirizwa no basinga na mwana tunga basofu eyo no dhuluma kibira kitanga kiba kizikiza ekiba kiyingidde mu mutima gw'omuntu azula mu dini w'ekiballahu subhanahu wa ta'ala nabwe kityo nabbi wafe alayhi salatu wassalam yayitiriza nnyo tutiisa bid'a atenga nabbi tatutiisa okujja katutiisa kintu nga kyakabenje ekintu kyabira tutiisa kibira kyakabenje nnyo buli lwe emiranga amma ba'd fa inna asdaq al hadith kalamullah wa khayra al hadi hadi muhammad sallallahu alayhi wasallam wa sharra al umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار سبحان الله غادي ويا نسائي بيت جوزا وكل ضلاله في النار نبغيتيو نبي صلى الله عليه وسلم كوبينا غا يوغيدان غي بيجامبيو نابي دينانا في النار السلام با خطبه ابي مزكيت جا سنن نبي جابيدا نتوبيدان غابلي نكفتي سابانتو اي تشينتو تاني كانا تشو خطبه كاكاتي بوبو زبا نبيدا تي يابانناغي تشيني تشيندو غان نبي ايتليزو تشيتو تيسا تشيتشي ye mauledi haa okukwa kusali ya nabbi hey. Kwekunga na ntusoma eduwa za wafu haa okukwa kuwa za debitibwa hey. Kwekutuwa na bafunga tuimba hey, kalima tayiba chichigambe chirunje chisingobu runje kalima tayiba la ilaha illa Allah lakini mautakum la ilaha illa Allah hey, botu wabitegera hey. Oh. Kwekukuza maza gadaga nuhu mbogo neda sija bakulia nyobu silamu abu oh. Kwe, tuno nyabuli bidaje tuko ona kondi neda hey. Kakati guseka buli woyimilla mu juma nuubeera ng'osomera abantu khutuba obatiisa ekintu kibaita bidaa obatiisa mpewo obatiisa ekintu ekitaliiwo obatiisa ekintu nabbi saa salama yatwala obudde n'atiisa abantu ekintu nga tikiriiwo buli byonna betugambe nti bidaa si bidaa hey, nabbi yatwala budde nabbi era kyatugaana nga tikiriiwo okwanukula nti common sense etugamba nedda obviously weekiri era byebyo nebirala bingi tutasobola kubeera nga tumenya ne tubimalayo nabwe ekityo tuteekeddwa okubeera nga tulyewala tusobole okubeera nga tuka mu ddiini maaso g'ekiballahu subhanahu wa ta'ala nga tuli ku ddiini entuufu bingi bitwali byetwogera wano naye akadde kafunda muganda wange sheikh abdurahman mukisa biidhinillahi subhanahu wa ta'ala awo agenda okubeera nga atandikira saballahu subhanahu wa ta'ala amukuume amuwe taufiqi ne sadad namwe mwenna saballahu subhanahu wa ta'ala abakuume abeere nga abakuumira eddiini tusinkane omutonzi waffe w'ekiballahu subhanahu wa ta'ala nga tusiimye wafaka llahu ljamii lima yuhibuhu wayaruda walhamdulillahi rabbil alamin الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له من يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد أبي تيبوا برونجي أبا تولي رزا تندي رزا الله سبحانه وتعالى ويو الله سبحانه وتعالى أتيك الدوك بيرانغا السنزيوا نوك تندي رزيوا مبريك سيرا چلنا وبرني موريش أبي تيبوا نيبازا مغانا وانغا كولي مبدي مكوغيندا ماسو Nokutunyo nyola kasidatu almimia. Ya mkande wafe
ومقبنين با أمين الإمام ابن القيم الجوزي رحمة الله عليه نبزا مكدوانجي أويو رومري موغوات كولد سبع الله سبحانه وتعالى مونجيرو كمانيا إلا أمسوني ويمو سبقو مكمانيا نمبو تمانيا إلا يونجيرو كمتكوميرا أبيبي تيبوا abatuuliriza abalungi twasalawo ne mukadde wange sheikh wange okubanga atutontomera kasaidu ezo nga bwe muziwuliriza nga nze abeera z'oluvannyuma lwe olw'okufunza obudde mpitamu mu bwangu ne mbeera nga nnyonnyola ebigambo ebyo oluvannyuma ne ŋŋenda mu maaso n'okubannyonnyola emigaso ejimu ku migaso ejiri mu kasaidu ezo ze tuba tugenze nazo mu maaso. Olwaleero tuli kasiida eyokusatu egamba nti wabissunnati lgharra kun mutamassikan, n'enkola y'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam etaliimu kazikiza konna gyoba weekwatako, n'enkola y'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ejjudde ekitangaala gyoba weekwatako. Kigambo ekyo Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi akijja mu hadith egamba nti taraktukum ala albayda, mbalese mu kitangaala leyruha kanahariha, nga ekiro bulinganga misana, nga ekiro kifaanananga misana olw'obuyitirivu bw'ekitangaala ekyo, amakulu nga tekiriimu kazikiza konna. Kyabaga nti la yaziiku anha ba'di, teri asobola kubeera nga abula n'akivaako oluvannyuma lwange illa haliku, okuggyako ow'okuzikirira. Kishigambo Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi shi yaleeta aganti hiya al-urwatu al-wuthqa laysa tusham, yengango gwe muguwa omunywevu ogugatta wakati wo ne Allah subhanahu wa ta'ala ogutagenda kutuka ogugenda kutusa gye kubo erigenda kutusa. Waliwo abalina amakubo ge bakwata naye nga tigagenda kubatuusa, naye bw'oneekwata ku sunna gwe muguwa ogugenda okutuusa. Omumanyi omu bwe yali awandiika yagamba nti tawhidi alimu ebitundu bibiri, waliwo tawhidu almursili wa tawhidu almursali, waliwo okwawula eyatuma nga ye Allah subhanahu wataala, wa tawhidu almursali n'okwawula eyatumwa nga ye mubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Kati ekkubo erituusa omuntu eri Allah subhanahu wa ta'ala liteekeddwa okubaamu okwawula eyatuma ng'eyatuma by'ayagala bibeere nga biteekebwa mu nkola, tebisobola kuteekebwa mu nkola nga bw'ayagala okuggyako oluvannyuma lw'okubanga abantu babigoberedde, okuggyako oluvannyuma lw'okubanga atumye ababaka, ababaka ne bannyonnyola abantu butya bw'ayagala eyatuma asinzibwe. Singa Allah subhanahu wa ta'ala yalagira abantu okumusinza n'atabateerawo n'atabayigiriza butya bw'ayagala asinzibwe, teyandisinziddwa. Singa Allah subhanahu wa ta'ala yalagira abantu okumusinza n'atateekawo butya bw'ayagala asinzibwe, teyandisinziddwa. Olwekyo okutuma kwa babaka kutegeeza ebintu bisatu: ekisooka bayanu tariqi lmusili ila llahi taala, abaka bannyonnyola abantu ekkubo eribatuusa eri Allah subhanahu wataala. Imam Ibn al-Qayyim kyabadde agamba nti hiya al-urwatu al-wuthqa laysa tusham. Ekyokubiri iqamatu lhujja, ababaka okutumwa kwabwe kuba kujjawo kwekwasa eri abantu tifwe tetwamanya
Nuru yicho tuwali wonsonga. Duwachi. Otuwachi omuliro. Echoksatu. Arrahma. Allah yasindi kawabaka. Nga kusasiriri abantu. Kubanga abantu. Singa Allah yabala gira ba msinze. Nenga taba nyonyo debwa ya gara ba msinze. Bandi tawanye nyo. Bandi kozi ebintu bingi. Kabula aba kufaro. Kabula kuru walero. Mkusinza kwa begendo wetekeleza aba rukole. Kabula aba nabida. Kabula kuru walero. Oruva nyumaru kufa kukubo. Eri aba teke ba omutonzi. Ya ya gara berenga ba itamu. Okuberanga batu kajari gaba sinye. Kula ba Allah chabagama. Bakawu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Tetuwa kutuma. Ugula tuwa kutuma. Ngulicha kusasira. Eri ebitonde vyonna. Rahmatan lilalamin. Kubitonde vyonna. Wakanagat innama ana rahmatul muhda. Nzendi kusasira kwa burunga. Okujia kwange kusasira kwa burunga. Allah arunga mianange. Ebibina byabantu. Nebitegera. Butia Allah subhanahu wa ta'ala. Bwateke dwa kuberanga. Asinziwa. Chwala laki joksina nanga Allah subhanahu wa ta'ala. Alaga. Chokubere nombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwe kuagala Allah. Kubanga. Ombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya igirize biya Allah. Kubanga. Kul in kuntum tuhibbun Allah. Bagabe umbera mgamati muagala Allah. Fattabiuni. Mungu berenze. Yuhbibikum Allah. Ni Allah jakuba agala. Wayaghfir lakum dhunubakum. Ajakubasanyu wa nefisawu yamni. Kubanga ombaka sallallahu alayhi wa sallam. Yanyonyola butia Allah wali nukusinzibu. Yanyonyola sala. Yanyonyola zaka. Yanyonyola hijja. Allah alalisa hijja. Na yali nukubanga jiftageza. Yombaka yu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Narucho. Tosawola kuona. Tosawola kutuka. Tosawola kwesima. Okujia konga ogoberede ombako ya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kubanga liye kuboli okwe sima. Allah ya galawe miliango jona. Ejaba antubo na okule kumri yango gobechitiba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Habibi tiwa watu uliriza baruji. Njagala nyongero kuongera kubintu satu. Kuongereza kubigambo bya muganda wange bya yogede. Saba Allah misasiri ila mutukumi. Ekisoka. Sonna abama njibobu silamu. Wabera bazinyonyola. Okusinzi ila kubuli. Kubuli musomo. Kubuli fanni. Kubuli fanni wabera itegira sonna. Mathala abama njiba akida. Bali inache bategeza wabagamba sonna. Bali inache wega tako. Cheba tegeza mkutegeze chigambo sunna. Abamani bafiqihi. Balina cheba tegeza mkuchigambo sunna. Abamani bahadithi. Balina cheba tegeza mkuchigambo sunna. Ebyamno botafi tegeza bikubuza abuza. Notu kano kutunulida abamani abalala. Nga abatali kusunna. Era abata tegeza sunna. Abamani baakide bagamba sunna. Bategeza. Ma yukabilu albida. Echocho nache tuole kila nacho bida. Echocho nache tuole kila nacho bida. Okuzula mudini. Wabaga manti. Omusajyo ya aliku sunna. Waba tegezo omuntu atazula mudini. Wabaga manti. Omusajyo ya aliku bida. Waba tegezo omuntu atazula mudini. Wabama njiba akida. Wala antiba akida. Ahlu sunna. Bategeza abantu wal jamaa. Abantu abatazula mudini. Era abali kwecho ombaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kiyaliko neba sahaba wetijibaita firqatu naji ombaka bagama kiyabagendo kuona bagendo kubela ala ma ana alayhi ala ma ana alayhi wa ashabi abali kwecho chemba dekonse neba sahaba bange abamani ba aqida ekichiba tegeza musonna itegere kabrunji echo chiba tegeza musonna. Abamani ba yirimu ya fiqhi. Kibategeza musunna. Bategeza echocho nechita finisa musango. Ubabera banyonyola amateeka. Enamule tanu. Ezira muliru wako. Obusiramu.
baba nyonyole namuletano ezitambulirwako okulamula mu busiramu. Olwo sunna ne babeeranga bategeeza ma yuthabu fa'iluhu wala yu'aqabu tarikuhu, au ma yuthabu fa'iluhu imtithalan wala yu'aqabu tarikuhu. Sunna kyekyo na Allah subhanahu wa ta'ala kiyalagira, naye ng'endagira gyakiragira si yagwa tteeka. Yakiragira mbaka kiyalagira sallallahu alayhi wa sallam, naye ng'endagira gyakiragira si yagwa tteeka. Kyekyo na omuteesi w'amateeka yatulagira okumusinza kiyalagira, naye ng'endagira gyekiragira si yagwa tteeka. Amakulu ng'omuntu bw'aba takikoze tafuna musango, ekyo bakiyita amannya mangi almandub. Allah kyeyakola abantu gyekiri n'abakubiriza babeere nga bakikola. Al-istihbab al-mustahabu Allah kyayagala kibeere nga kikolebwa, naye nga takyagala ala sabiri lwujub, si mu mbeera ya bwatteeka. Bwe batyo ekyo kyebabeera bategeeza, kitegeeza nekyo ti buli kyonna ekiyingiramu obwetteeka kiba kiyingira mu muteeka ogusooka ogwa waajibu. Buli kyonna ekiyingiramu okuba nti okuziyiza kwakyo kuyingiza omuliro kiba kiyingira mu muteeko ogwa haramu. Mathala okweyisa engoye tokutegerera mu ntegere egamba nti anti sunna, kutegerere mu ntegere emanya nti kiri haramu. Kyekyo mbaka kiyaziiza ng'enziiza gyakiziyizaamu eraga ti omuntu bw'akikola afuna omusango okusinziira ku mayatarattaba alayhi, okusinziira ku bibonerezo ebikiriko. Okuza ekirevu bwe kifaanana kyalagirwa ala sabiri lwujub. Era manya nti bafuqaha babeera bategeeza sunna, tebategeeza nti ekyo mbaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam kiyagamba nti kiriko omuliro oba kyagwa tteeka kifunyisa omusango, tebakitegeera nti bakitegeeramu ekyo nti omuntu bw'akikola afuna empeera, aba atakikoze tafuna musango. Ekyo nsaba mukitegeere bulungi abatuuliza abalungi. Ekyokusatu kye njagala kitegeerekeke abatuuliza abalungi, abamanyi ba hadithi bannyonnyola sunna ne baginnyonnyola okunnyonnyola okugazi nga sunna eyingiramu ebintu bina: aqwalu nabiyi sallallahu alayhi wa sallam, ebigambo bya nabi sallallahu alayhi wa sallam sunna ne hadithi bifanana, wa afaaluhu ebikola bya nabi sallallahu alayhi wa sallam sunna byonna, wa taqariratuhu biyalabanga bikolebwa n'abikkiriza sunna, wa sifatuhu n'ebitendo bye sunna, alkhalqiyya walkhuluqiyya ebyobutonde n'ebyempisa ze. Tulaba nti baawukana mu bitende ebirala mu bintu ebirala bye yakola, nga bagamba nti yabikolera mu mbeera ya kusinza nga biri wakati w'okuba nti bya butonde naye nga tabikoledde wakati mu ibaada. Mathalan okutuulamu nga amaliriza okuva ku sujuudi oluvaako olwokubiri n'atuulamu ng'agenda okudda waggulu, bakyawukanamu. Abaffe kiri mu mbeera yaki? Yakuba nti omubaka yawummulamu owomuzi ng'omuntu bw'awummula, oba kiri mu mbeera yakuba nti yali asinza nakyo n'ebirala bingi ebyali muhijja. Abaffe bwe yatuula wano yatuulawo okutuulawo nga kwali kwa kusinza, amakulu abeerenga agobererwa mu kyo kubanga waliwo ebyobutonde byatagobererwa mu byo byeyakola ng'abikolera mu mbeera ya butonde ng'omuntu nga bwe yali mu mutalo olumu Tabuki n'asimulula amapeesa ge kanzu ye. Sheikh Ibn Uthaymeen agamba nti Muawiya n'alowooza nti sunna, naye Sheikh Ibn Uthaymeen agamba nti omuntu tugamba si sunna erimu tulaka ti omuntu asimulula amapeesa ng'atambula, wabula omuntu bw'akyetaaga mu mbeera ya buntu n'akikolera mu mbeera ey'ebbugumu kibeera sunna. Olwo nkakasa ekyo kitegerekese bulungi. N'olwekyo abamanyi ba hadithi banyweera ekigambo sunna nga kigazi okusinga kubalala nga bwe kyobola njja kusinga naba ba usuliyin omanya bairimu ya usul fiqhi, bo tebayingizaamu bikolwa bya butonde oba banyonyola sunna kubanga tebiyingiramu kulamula kubuna. Ebiseera ebisinga bibeera bikoma, ebisinga obunyi bibeera bikoma ku nabi sallallahu alayhi wa sallam ng'omuntu, tikino yakikola ng'omuntu so tekiyakikolanga nga kibuna abantu bonna. Seera ne sunna eriyo ezikoma ku ye sallallahu alayhi wa sallam nga teziyingira ku bantu bonna abasigadde, yagadde ekyo kibeere nga kitegeerekeka. Ekyokubiri abatuwuliriza abalungi, ezimu ku aya eziraga obukulu n'obuzito bwa sunna, amakulu okugoberera omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam n'okwewala
biyaziza okumugoberera tekutegereza kumugoberera mbikolwa byokka wabula okumugoberera nembyatakola kigambo kumugoberera tekitegereza kumugoberera mbiyakola byokka bwe bakugamba nti kino kyeyakikola teyasinza nakyo Allah subhanahu wa ta'ala ne bw'oba owulira nti okyagala nnyo tokikola lwa nsonga buli lw'ozuula mu ddiini ebeera sitidiraaku ebeera sitidiraaku buli mubtadiu yenna azuula mu ddiini abeera ng'akutte Allah ensobi oba omubaka wa Allah sallallahu alaihi wasallam ekino teyakikola kyali kirina kukolebwa bwe kiti nze ndaba bwe kirina okukolebwa ebeera sitidiraaku ero kyobola nti bida min akbari lkabair limu ku mazambi amanene baridu lkufuri post office etwala omuntu eri obukafiiri lwaki erimu omuntu okufuuka omuteesi w'amateeka mu ddiini ya Allah subhanahu wataala erimu omuntu okufuuka omuteesi w'amateeka mu ddiini ya Allah subhanahu wataala kyobulaba nti imamu malik rahmatullahi alayhi agamba nti man ibtada fi ddiini yenna azuula mu ddiini faqad zacama anna muhammadan sallallahu alaihi wasallama khana risala abanga ategeeza nti omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallama yakumpanya obubaka imamu ibuni masudi sahaba radiallahu anhu naga nti abange faqad kufiitum mwamalirwa temulinaawo kantu konna ke musobola kwongeramu kubanga simwe mwassa eddiini eno waliwo eyagissa alina bw'ayagala asinzibwe olaba sheikh bamuyita muhammad jamiri zainu yagamba nti limaatha khalaqana allah lwaki allah yatutonda agamb li ibadatihi yatonda bakumusinza kaifa nabudu llah tusinza kutya allah subhanahu wataala kama nuridu au kama yuridu nga bwayagala oba nga bwe twagala tusinza allah nga bwayagala kaifa narif tumanya tutya nti bwati bwayagala antariki rusuli tumanyira ku kkubo lya babaka ebatuyigiriza butya allah bwayagala asinzibwe kitegeeza bwe tubaawukanako tuba tufuuse abateesi b'amateeka mu ddiini aba bakutta ensobi ola bajja kusiŋŋaana abamanyi bairimu yasulu fiqihi nga bakozesa ekigambo ekigamba nti mashruiyatu sola tarawih mathalan okulagirwa okulaalikibwa ku sola tarawih baabategeeza ki nti buli kyonna ekikolebwa mu busiraamu kiteekeddwa okuba nga kiriko ensibuko nga kyalagirwa ng'omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallama yakiyigiriza nga talagira ku lulwe wabula nga naye alagirwa tikino allah amulagira nti kino nkyagala nga allah agati wama yantiku ani lhawa tajja ku kwagala kwe in huwa illa wahyuha wabula bukyayogera bubaka kibola nti basahaba bwe baategeera nti buli kimuyitako kibeera kizito baamugoberera buli kantu konna nikotasubira ati olunaku olumu yali ali mumasjid ibuni masudi najja nabi sala alai sallama nagamba nti ijlisuu mutuule batategeeza ye natuula ku mulyango gwa masjidi muttaka tusalyagamba nti musituke lweyamuyita kiraga okugenda ewala n'okulaga ewala mukugoberera kulwagoberamu omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallam n'olwekyo mukadde wange ampuliriza ayagala ennyo mauledi ayagala ennyo edduwa z'omukisiibo ayagala ennyo edduwa waliwo fitbida eyatandiseeyo okubantu okubeera nga basindika ebintu nti weetondere munno ramadan tennaba kuyingira toteeka kintu mu ddiini nga tolina bujulizi kuva ku nabi sallallahu alaihi wasallam tosindika kintu eri bantu nga tomaze kubuuza bamasheekhe abaffe kino kya mubusiraamu oba si kya mubusiraamu kubanga buli lwonaakola ekitali kya mubusiraamu togenda kufuna mpeera zaakyo mu maaso ga allah subhanahu wataala abebitiibwa nsaba muntegeere bulungi njagala tubeeko n'obujulizi bwe tusoma mu bufunze obulaga obukulu bwa sunna bwogoberera omubaka muhammad sallallahu alaihi wasallam agamba allah subhanahu wataala suratu lbaqara aya 3:32 يساتمهم النجسومي يعني قسمي يساتمهم بي أقول قل أطيع الله والرسول بقام بنت مقون لرئ الله نمبك فإن تولوا ونابيلة بچكوزي فإن الله لا يحب الكافرين ويتقريسة شقام بيش الله تيغلب أنت بتلي بكريسة تيغلب كافرين أما قلوا أبو تابو بريد أنبك محمد صلى الله عليه وسلم بيصبرون فوق كبو eritwala omuntu eri obukafi n'akafuwala era ojja kusiŋŋaana nga sheekh mazinga bwe yagambye allah musaasire nga bannabbidi abasinga obungi bafa bashiriku bafa tebali ku busiraamu
obusilamu bwawe bubeera bwa rujulungu bwa nkofiira na maka na kwambala makanzu na kugenda ku madua ebiseera ebisinga essola sinterevu okusiba kubeera obwe kutyona kwonga kulina ebizibu hijja zibeeramu ebizibu waliwo abaali mahijja ennaku zino nga bakompeyalinga wakati w'obulokole n'obusimu nga bali mina bazikola hijja waliwo abaleeta abantu mahijja ne babeebasa ku kaaba waliwo abatuuka ku kaaba ng'ate bakoola Husaini ojja kusiŋŋaana nga abantu abasinga okufa era nga bafiira mu masabo basinga okubeera nga bagenda mu balokole babasabire bantu abawangaira mu bida kubanga bida lyekkubo ly'obubuze olwekyo weewala okubeera mu butajo aye endala Allah subhanahu wataala agamba nti atiu llaha warasula laallakum turhamun mugondere Allah n'omubaka mulyoke musaasirwe amakulu tewaliwo okusaasirwa nga temugondedde Allah subhanahu wataala n'omubaka we sallallahu alaihi wasallam hadisi endala agamba Allah subhanahu wataala falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi basa anabeegendereza abaawukana ku biragiro by'omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam antusibahum fitina bayinza okutuukibwako ekikemo Imam Ahmad yagamba nti zayo obubuze Allah asobole okubabuza olw'obutagoberera mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam au fitinatu shirki au yusibahum adhabun alim beegendereze basobole okutuukibwako ebibonerezo by'amaani aye yasoose musota Ali Imran 12:3 erimusuratul enajm eni gyasoma erimu suratul annur aye yenkaaga mwenya agamba beegendereze bwebanaalema okugoberera omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam Allah ajja kubagezesa n'obubuze baleme kubeera nga baluŋŋama abeebitiibwa njagala mmaliriza hadithi zino bbiri olw'obuzito bwazo maliriza hadithi bbiri hadithi esooka agamba nabi sallallahu alaihi wasallam hadithi abu huraira ekitabo kya bukhari esomwa nnyo naye nkulu nnyo ku mulamwa guno gwe tuliko agamba nabi sallallahu alaihi wasallam kullu ummati yadkhuluna aljanna abantu b'ekibiina kyange bonna bagenda kubeera nga bayingira ejjana eyo kullu lafdhu min alfaadhi lumumi agat illa man aba okujja kaligaana wegendereza qaalu ya rasulallah wamga nti wange omubaka wa allah waman yaba ani ayinza okugaana qaala nagan man ataani yenna ngondera dakhala aljannata ayingira ejjana waman asaani nayenna anjeemera faqad aba ejjana abaagigaanye wetegereza hadithi kitegeeza nti sabiilu najaati ekkubo ly'okuwona n'okwesiima gondera omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam wa sabiilu lhalaaki ekkubo ly'okuzikirira kujeemera mubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam era teri baamujeemera ne bagaana okumugoberera ne bakola byabwe okujjako nga baazikirira hadithi endala hadithi ya jabiri ni mshabiki ya muslim nabi sallallahu alaihi wasallam yakuba ekifaananyi ati mathali wa mathalukum ekifaananyi kyange nammwe kamathali rajulin kimu ekifaananyi ky'omusajja awukada naaran eyakuma omuliro fajaala aljanaadibu walfaraashu yaqaana fiiha amala okukuma omuliro ebiwojjolo n'ebiwuka ebirala ebyagala ennyo omuliro nebijja nga byesula mumuliro wahuwa yadhubuhunna anha ganayabitangira tayagala bibeere nga bigwa mumuliro kyabaga nti wa ana akhidhu bihujazikum an nnaar wa antum tafallatuna min yadi nange bwe ntyo bwenkwata emisipi gy'empale zammwe nga saagala mugwe mumuliro naye nga muneesitambulako nemugenda mwesula mumuliro hadithi erimu emigaso nyingi kitegeeza nti omugaso ogusooka omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam arumirirwa abantu b'ekibiina kye tayagala babeerenga bagwa mumuliro alina omululu ogw'amaanyi nga bwe gwalabika mu buwangazi bwe okunyonyola abantu b'ekibiina kye ebyo Allah subhanahu wataala byayagala okutandikira ku shiriki okutuuka mu kiseera ekisembayo nga ahazara yeekesa abantu okugatta ku Allah subhanahu wataala ahazara abantu okuba nga bamufuula asinzibwa sallallahu alaihi wasallam hatta nimukaseera kakasemba abakubiriza okuba nga bagoberera enkola ye kuba si yenga ye ng'omuntu nti basukkulumye ye lwa nsonga kimanyi nti yeyo atuuse bya Allah subhanahu wataala
التمسك بالسنة حياة وسعادة حديث بيرجعي وكويكو أتاكم كل يوم بك محمد صلى الله عليه وسلم بيبلام كويكويسيما والبعد عنه والبعد عنها هلاك وشقاء نوكو جيسان بكويكو ذكرية إلا كويكو فافا ظنيما وانغا تولي دي زمرون اتشوكو بيدي جلال يتم حديثة يو انت آبانتو ابي سيلة بي سينغا بفوانا نانغا بولا بيدي وجرو وبين سينيني لازيلا بي عمريو webala babi ni ebyensi bibatwaliriza nibalooza anti byaluberera okutuusa lwebazikirira kati ombaka akuba ekifaananyi tinaye bwate bwafaanana ng'omusajja bwagoba ebiwuka biri nga bigenda okugwa muliro olw'okubirumirwa n'omubaka bwate bwafaanana ku bantu atuuka ne mu mbeera ekwata emisipi gy'empale zaabwe ng'omuntu bw'omukwata ng'agenda okugwa mu kinnya baleme kubeera nga bazikirira muli waayo endala yagamba nti mbagamba nti وأنا آخذ بحجزكم نانجي وينتو وين بيران نانكوات يمسك جيم باريزم نانجاما هلمو عن النار هلمو عن النار مجي تمو قام مريرو مجي متغيري بيان تغيزا مجيري لزي بيان باتغيزا تمزكري لا أغامانتي فتوغليبوني نمو مبانغولا نمو جيندا ميسولا ممريرو وليش عبيب تيبوا تغيري بيان تغيزا bwetubeera tuwagala okutuuka mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala nga tusiimye tugoberera omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam okugoberera okutuufu okugenda okutuwonya okuzikirira nga bwe tumugoberera mu kusaala mu kusiiba mu hijja bwe tukakatibwako okubeera nga tumugoberera mu kuleka buli kyonna kye yaleka n'atakikola ne tumanya nti siddiini kyewuunyisa nnyo mwana wattu okubanga abantu babeera basomesezza abaana baabwe ne bagenda ku universities ne basoma makerere n'awalala bafuuka baddokita babawuliriza nga babategeezezza nti bino tembikola naye mwattuffe abayizi batabani bammwe ne baganda bammwe bwe tubategeeza nti bino si bituufu bweyinza okulowooza nti nze saagala maama wange mukuba nti nkugambye nti omulombera dduwa yakikutula nsingo y'amakumi ana maama wange mwagala bweyinza okulowooza nti nze saagala nabbi sallallahu alaihi wasallam omubaka mwagala nange okusaba nsaba naye tetukolanga bwe twagala wabula tukolanga Allah bw'ayagala al aslu fi al-ibada al hadr ensibuko etteeka ekkulu mu kusinza bwe okusinza kuli haram okutuusa ng'omaze okufuna obujulizi obukama nti kuna kusinza tosinza businza nga bwe oyagadde kubanga sigo weesayira bwe oyagala okusinza waliwo eyakutonda ayakulagira eyateekawo enteekateeka n'enkola gy'ayagala obeere ng'oyitamu omusinza kyola omubaka yagamba haditha ya Aisha man amila amalan laisa alayhi amuruna fahuwa raddu akora omulimu ogutali ku njigiriza yekitaba nabi Muhammad ogutali ku njigiriza yaffe fahuwa raddu mardudu alayhi omuddisibwa webitiibwa awo wennyini wengenda okukoma nga kaside enaddako sheekhe gye yatontomye n'atagimalaayo n'abaako ne byabadde ayongerezaako sheekhe gye yagambye nti weekwate ku sunna nga omukodo bwe yeekwata ku nsimbi ze nja kugyongerezaako ebigambo ebirala ku bikwata ku sunna n'okutunuulira emiteeko gy'abantu mwe neekwata gye beekwata ku sunna wabaraka llahu fiikum wa jazaakum allahu khaira fi dduniya wal akhira assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.